الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين abatugoberera n'abatulaba abalungi ku Ihsan Muslim Central ne ku Mityana Dawa Association. Olunaku lwa Monday nga tukimanyi bulungi nti tuba mu program emanyikiddwa obulungi min shababi sahaba, mu basahaba abavubuka wa dawru shababu al-yawm, n'omuvubuka w'ennaku zino kyasaanidde okukola fi rafi rayat al-Islam, okubeera nga asitula bendera ey'eddiini eno ey'Obusiraamu. Olunaku lwa leero abatugoberera abalungi mukkirize tugenda kutunuulira ku sahaba amanyikiddwa nga Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Abdallah ibn Mas'ud ono amannya ge ye Abdallah ibn Mas'ud ibn Ghafil ibn Hubayb. Ago ge mannya ge amajjufu oba agamanyikiddwa naddala okusinziira ku bamanyi ab'endyo amannya ge bajjayo. Abdallah ibn Mas'ud ono yali omu ku bavubuka abato abawangaala ne Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Tukijjukire nti tutunuulira ku basahaba ba Nabbi sallallahu alayhi wa sallama abavubuka ne tufunako ekyokuyiga ngaffe abavubuka abaliwo ku mulembe guno. Kyetusaanidde okukola okubeera nti naffe tutumbula n'okusitula bendera ey'eddiini eno ey'Obusiraamu. Oluvannyuma lw'okuba nga Abdallah ibn Mas'ud tukitegedde nti yazaalibwa omusajja amanyikiddwa nga Mas'ud, era nga Mas'ud yali mutabani wa Ghafil. Abdallah ibn Mas'ud ono ajja atya oba enkula ye yakula atya okubeera nti atuuka olwaleero okubanga bw'oba oyogedde ku byafaayo by'eddiini ey'Obusiraamu mu butuufu erinnya Abdallah ibn Mas'ud toyinza kubeera ng'olibuusa maaso. Nasha'a Abdallah ibn Mas'ud. Abdallah ibn Mas'ud ono yakulira fi Makka, mu kibuga Makka, haythu istaqarra biha abuuhu, ku lw'ensonga taata we kyekifo kye yali abeeramu oba kyekifo kye yali awangaaliramu akaseera ako. Abdullah ibn Mas'ud n'abeera nga yawangaalira mu kitundu kino, wa kaana min as-saabiqiina al-awwaliina fil Islam, era y'omu ku bantu abaasooka okusiramuka naddala mu ddiini eno ey'Obusiraamu. Abdallah ibn Mas'ud ono mu kubeera mu abo abamu ku baasooka okusiramuka mu ddiini eno ey'Obusiraamu, era mu kifo ekyali kimanyikiddwa Nabbi sallallahu alayhi wa sallama gye yakuŋŋaaniranga n'abasahaba abaali basiramusa akaseera ako ekyali kimanyikiddwa nga Darul Arqam. Awo nno Abdallah ibn Mas'ud yabeera nga asiramuka before nga basiraamu tebannaba kutandika kuwangaalira nakola da'wa mu kifo ekyali kimanyikiddwa nga Darul Arqam. Abdallah ono gwe tulaba ibn Mas'ud, riwaaya zaawukana ku nnamba ki gye yakwata mu bantu abaasooka okusiramuka oba okukkiririza mu ddiini ya Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Faqiila, riwaaya ezimu zitugamba annahu aslama wa annahu sadisu sitta. Abamu riwaaya ezimu zitugamba nti Abdallah ibn Mas'ud huwa sadisu sitta, yali omu ku basahaba omusanvu oba yali omu ku bantu omusanvu abasooka okubeera nga basiramuka oba nga bakkiririza mu ddiini eno ey'Obusiraamu. Ate riwaaya endala ne zitulaga nti yali omu ku bantu ababiri oba yali akwata ennamba eya22. Okusiramuka kwe Abdallah ibn Mas'ud ng'omuvubuka omuto era yali awangaalira mu Makka, tujja kitunuulira tukirabe nti Abdallah ibn Mas'ud ono omulimu gwe yakolanga yali mulunzi wa mbuzi, era muzimu ku sitoole ze yayogera ye ng'ayogera ku kusiramuka kwe yagamba nti kuntu ar'a ghanaman. Yagamba Abdallah ibn Mas'ud nti nali mulunzi wa mbuzi akaseera ako nga embuzi ezo zaali za musajja eyali amanyikiddwa nga Uqbatu ibn Abi Mu'ayt. Uqbatu ibn Abi Mu'ayt ono yawanga Abdallah ibn Mas'ud embuzi ze abeere ng'azirunda. Kati Abdallah atunyumiza sitoole y'okusiramuka kwe n'atugamba nti olunaku lumu yali ali mu kulunda mbuzi, famarra bihi nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama wa Abu Bakar. Nabbi sallallahu alayhi wa sallama n'amusanga mu kifo kye yali alundirangamu embuzi
embuzi nga ye aline Abu Bakar radiyallahu anhu. Amala okubeera nga amusanga Nabbi sallallahu alayhi wasallam faqala lahu, nabeera nga yagamba Ibn Mas'ud, Abdallah ibn Mas'ud namugamba ya ghulam, owange gwe muvubuka gwe, hal min laban, oyinawo amata gonna gonna g'olina? Kulw'ensonga Nabbi sallallahu alayhi wasallam ne Abu Bakar enjala yali ebaluma nga beetaaga ekyokunywa oba oliawo baddemu ku maanyi beyongereyo mu lugendo gye baali balaga. Kati kye bava babuuza Abdallah, Nabbi sallallahu alayhi wasallam kyava abuuza Abdallah ibn Mas'ud n'amugamba hal min laban, owange gwe muvubuka gwe, ku mbuzi zino z'olunda olinawo amata g'olina oba oliawo tugagule oba oliawo tunyweko? Faqultu na'am. Abdallah ibn Mas'ud atunyumiza n'atugamba nagamba ye ninawo amata agaliwo, walakinni mu'taminun, naye amata gano gennina sirina buvunaanyizibwa bwa kubeera nti nga bawa, ku lw'ensonga omusajja oli amanyikiddwa nga Utbatu ibn Abi Mu'ayt yanneesiga, yankwasa obuvunaanyizibwa okuba nti nunda embuzi ze, naye ate teyankwasa buvunaanyizibwa bwa kuba nti amata gano ngatunda. Ne kitulaga nti wano mu kifo ekisooka mu bimu ku bintu oba ku nneeyisa za Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ze yalina, yali musajja eyali omwesigwa eyali amanyi obuvunaanyizibwa. Amala okugamba Nabbi sallallahu alayhi wasallam nti embuzi zennina ninawo eziyonsa era ezirina amata, naye ate mbuzi za mukama wange sirina buvunaanyizibwa bwa kubeera nti embuzi zino nzibawa mubeere nga muzikama muggyemu amata mubeere nga munywa. Amala okumuddamu bw'atyo Nabbi sallallahu alayhi wasallam n'akitegeera nti omuvubuka ono mwesigwa. Faqala lahu, n'amugamba fahal min shatin lam yunazzu alayha alfihlu aw alfahlu, yamugamba nti olinawoko embuzi nga tennaba kubeera nga ewasibwa ennume yonna yonna oba nga tennaba kubeera nga ewaka? Fakultu naam. Ibn Mas'ud atunyumiza n'atugamba ne mugamba ye embuzi eyo weeri. Fa ataituhu bishat, Abdallah ibn Mas'ud n'aleetera Nabbi sallallahu alayhi wasallam embuzi eyo eyali tennaba kubeera nga erinnyirwa embuzi ennume. Amala okugireeta Nabbi sallallahu alayhi wasallam famassa dir'uha, n'akwata ku kibeere eky'embuzi eno Abdallah ibn Mas'ud kye yamuleetera. Amala okikwatako n'asomerako edduwa, fanazala laban, amata ne gabeera nga gatandika okubeera nga gava mu kibeere ky'embuzi eno. Nabbi sallallahu alayhi wasallama n'agakama nga gateeka mu kyombo. Amala okugakama fashariba, Nabbi sallallahu alayhi wasallama n'anywa, wasaqa Aba Bakrin, n'awa ne Abu Bakar radiyallahu anhu, n'abeera nga naye yanywa ku mata gano ag'embuzi. Thumma qala lidhur uqlus, bwe yamala okubeera nga akama embuzi n'agamba ekibeere ky'embuzi oba n'akwata ku kibeere ky'embuzi n'akiragenda n'akigamba kibeere gwe beera ng'oddayo mu mbeera gye wabaddemu nga sinnaba kubeera nga nkukama. Faqalaswa, era ekibeere ne kiddayo nga kifaanana nga eky'embuzi etazaalangako oba etannaba kubeera ng'ekamibwako. Abdallah ibn Mas'ud bino byonna byaliwo ng'abyekkaanya era ng'abiraba, n'ebigambo Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam bye yayogera byonna Abdallah ibn Mas'ud yasobola okubeera ng'abiwulira era yasobola okubeera ng'abiraba. Thumma ataituhu, Abdallah ibn Mas'ud atunyumiza n'atugamba nti thumma ataituhu, bwe yamala okulaba ekikolwa kino Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam kye yakola, yabeera nga agenda eri Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallama n'amugamba ya Rasulallah, owange gwe omubaka wa Allah, allimni min hadha alqawl, nsaba onjigirize mu bimu ku bigambo ebyo by'oyogedde oba by'okozesezza okuba nti embuzi etazaalangako era etawakangako osobodde okubeera ng'ogikamamu amata. Faqara annabiyyu sallallahu alayhi wasallam alquran, Nabbi sallallahu alayhi wasallam n'amusomera Quran, era amala okubeera ng'amusomera Quran famasaha ra'sahu, n'akwata ku mutwe gwa Abdallah ibn Mas'ud, wa qala, n'amugamba innaka ghulamun muallim, gwe muvubuka gwe omanyi kimanye okuva na leero nti oli muvubuka era ogenda kubeera musomesa oba ogenda kubeera ng'oyigiriza abantu abasigadde. Era okuva ku olwo kigambibwa nti Abdallah ibn Mas'ud yatandika okubeera nga agoberera Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallama
era awo nyini asilama Abdallah ibn Mas'ud yasiramuka era ne maama we n'asiramuka ne muganda we naye n'abeera nga asiramuka oluvannyuma lw'abo ababiri. Obulamu bwa Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ma'a an-nabi sallallahu alayhi wa sallam tugenda kubuteekulamu emiteeko ebiri. Omuteeko ogusooka hayatuhu ma'a an-nabi fi Makkah, obulamu bwa Abdallah ibn Mas'ud ne nabbi sallallahu alayhi wa sallam nga bali e Makkah. Lazima ibn Mas'ud, Abdallah ibn Mas'ud yono yabeera nnyo ne nabbi sallallahu alayhi wa sallam fi Makkah, mu kibuga Makkah. Wa kana jari'an fi ddin fakana awwalu man jahara bil Qur'ani fi Makkah ba'da an-nabi sallallahu alayhi wa sallam. Abdallah ibn Mas'ud yawangaala nnyo ne nabbi sallallahu alayhi wa sallam, yamubeeranga nnyo ku lusegere era ekyamufuula okuba nti yafuuka omumanyi ow'amaanyi ku myaka emito, era nga bwe kimanyikiddwa nti huwa awwalu man jahara bil Qur'an fi Makkah ba'da an-nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ye muntu yekka eyasooka okusoma Qur'ani mu lwatu oluvannyuma lwa nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kuba kyali kimanyikiddwa nti nabbi sallallahu alayhi wa sallam ye yasomanga Qur'ani yekka, era kigambibwa nti abasajja aba Quraysh baatwalanga akadde ne bagenda okujja oba ne bebbirira ekiro ne bajja bawulirize ku nabbi sallallahu alayhi wa sallam ng'asoma Qur'an. Oluvannyuma lwa nabbi sallallahu alayhi wa sallam, omuntu yakwata ekifo ekyokubiri okusoma Qur'ani mu lwatu yali Abdallah ibn Mas'ud, era nga yagisoma ku myaka emito ddala. Oluvannyuma lw'okusiramuka tukimanye nti buli akaseera ke yasiramukanga yabeera nga abonerezebwa. Ibn Mas'ud naye qaasa ma qaasahu al-muslimun, yabeera nga aloza ku ebyo abasiraamu abasigadde abaali basiramusa akaseera ako bye baalozanga, al-awail abaasooka okusiramuka naddala nga nabbi sallallahu alayhi wa sallam yakatumibwa, era mu bimu ku byamuleetera okubeera nga asenguka okwolekera e Habasha eyo nabbi sallallahu alayhi wa sallam gye yabasindika, oboolyawo bafune obuweerero ku bibonerezo bano Abakuraish bye baababonerezanga akaseera ako. Nabwe kityo kino kyatulaga nti Abdallah ibn Mas'ud oba kitulaga nti Abdallah ibn Mas'ud oluvannyuma lwa bibonerezo Abakuraish bye baababonerezanga yabeera nga asenguka n'abeera nga ayolekera e Habasha ne muganda we ne basahaba abasigadde nabbi sallallahu alayhi wa sallam be yasindika eri kabaka we Habasha akaseera ako. Fakana mimman hajaru alhijratain ila Habasha wa ila al-Madina, era wano we wajja okuba nti Abdallah ibn Mas'ud yali omu ku bantu abaasenguka ensenguka ebbiri ezimanyikiddwa, okusenguka okuva e Makka okudda e Habasha n'okusenguka okuva e Makka okudda e Madina oba okwolekera e Yathrib. Era oyo Abdallah ibn Mas'ud yali omu ku abo abaasenguka ensenguka zino ebbiri, era yali omu ku abo abakyuka ne nabbi sallallahu alayhi wa sallam mu kaseera bwe bakyuka nabbi sallallahu alayhi wa sallam okukyusa ekibulo okukijja e Baitul Maqdis okubeera nti bakyolekeza Kaaba. Era Abdallah ibn Mas'ud yali omu ku abo abaaliwo akaseera ako nga qibla ekyusibwa okuva e Baitul Maqdis okuba nti abasiraamu batandika okwolekera ennyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala eye Makkah. Obulamu bwa Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ne nabbi sallallahu alayhi wa sallama e Makkah tebwamala bbanga ddene nnyo paka akaseera we kaatuuka nabbi sallallahu alayhi wa sallama Allah subhanahu wa ta'ala n'amulagira okubeera nga asenguka ayolekere Madina oba Yathrib. Ba'da al-hijra ila al-Madina, nabbi sallallahu alayhi wa sallam amala okusenguka okudda Madina, akha baina al-muhajirin wal ansar, mulimu ku bintu bye yasooka okukola kwali kuteekawo luganda oba kuyunga luganda wakati w'abasiraamu abasengusa okuva e Makka ne ba Ansar ababataasa be baasanga e Yathrib oba e Madina. Era nabbi sallallahu alayhi wa sallama mu riwaya zitulaga nti akha yabeera nga ateeka
yalekawo obanga ayunga oluganda baina Abdallah ibn Mas'ud, wakati wa Abdallah ibn Mas'ud. Riwaya ezimu zitugamba nti yayunga wakati we ne Zubair ibn al-Awwam, ate riwaya endala ne zitulaga nti yayunga Abdallah ibn Mas'ud ne Sa'd ibn Mu'adh, ate riwaya endala ne zitulaga nti yayunga wakati wa Abdallah ibn Mas'ud ne Anas ibn Malik, era riwaya endala zitulaga nti yayunga wakati wa Nabbi sallallahu alaihi yayunga oluganda wakati wa Abdallah ibn Mas'ud ne Mu'adh ibn Jabal ridwanullahi alaihim ajma'in. Nga batuuse Madina, Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ate yabeera nga yeekwata omulimu ogw'amaanyi, omulimu ogw'enkizo, oba oliawo abatono gwe bayinza okubeera nga bakola olunaku lwa leero. Lazima ibn Mas'ud wa ummuhu khidmatu nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama. Abdallah ibn Mas'ud yeekwata omulimu ogw'okuba nti agenda kuba mulabirizi wa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ye ne maama we. Fakana yalbasu nabiyya na alayhi, era mu kutwala obuvunaanyizibwa bw'okulabirira Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ng'omuvubuka, Abdallah ibn Mas'ud yatwala obuvunaanyizibwa bw'okwambazanga Nabbi sallallahu alayhi wa sallam engatto ze, thumma yamshi amamahu bil asa, bwe yamalanga okumwambaza engatto ng'akulembera Nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'omuggo gwe Nabbi sallallahu alayhi wa sallam gwe yakwatanga, hatta idha ata majlisahu, kutuuka Nabbi sallallahu alayhi wa sallam bwe yatuukanga we yalinga asaanidde okutuula, we yalinga agenda okwogererako eri abasigadde, fanaza'ana alayhi, era Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ye yamujjangamu engatto. Tujjukire ye yazimwambazanga bwe yatuukanga awantu ng'alina bagenda okwogera nabo nga kimwetaagisa okujjamu engatto naddala masjid, ng'era Abdallah ibn Mas'ud ajjamu Nabbi sallallahu alayhi wa sallam engatto, fa adkhalahuma fi dhira'ihi, ng'abeera ng'azimujjamu n'aziteeka mu kifo oba mu kintu kye yazikuumiranga engatto za Nabbi sallallahu alayhi wa sallama, wa a'taahu al-'asa, era n'atakoma ku ekyo ng'atuuka Nabbi sallallahu alayhi wa sallama n'amuwa omuggo gwe guli Nabbi sallallahu alayhi wa sallama gwe yakwatanga. Wa kana yadkhulu hujuratihi amamahu bil 'asa. Si kyekyoka, era Abdallah ibn Mas'ud ng'omuvubuka era yali omuyambi wa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, yalinga ayingira ekisenge kya Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama nga yamukulembedde era nga yamukwatira omuggo gwe. Wa asbaha ibn Mas'ud sahibu siwadi nabiyyi wa wisaduhu, era Abdallah ibn Mas'ud mu kubeera omuyambi wa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, bwacha ku makya nga yamanyikiddwa nga omukwasi w'ebintu Nabbi sallallahu alayhi wa sallama bye yawummulirangako, nga mu byo mwe muli piro, amasuuka Nabbi sallallahu alayhi wa sallama ge yabeeranga yeebakako, n'ebintu ebirala ebifaananako bwe bityo. Wasiwaakihi, era kyatuuka ekiseera nga Abdallah ibn Mas'ud Nabbi sallallahu alayhi wa sallama bw'aba yeetaaga okusenya ng'ayita Abdallah ibn Mas'ud n'amuwa akasenya ke, wana alayhi, n'engatto ze twakirabye, wa tahurihi au wa tuhurihi, n'ebintu byonna byonna Nabbi sallallahu alayhi wa sallama bye yakozesanga naddala mu ngendo ze yagendanga mu engatto, engoye, byonna byonna eyalina obuvunaanyizibwa by'okubirongoosa n'okubitegeka yali Abdallah ibn Mas'ud. Wa kana huwa man yasturu nabiyya idha ightasala. Si ekyo kyokka, era Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu y'omu oba ye yalina omulimu ogw'okubikka Nabbi sallallahu alayhi wa sallama ekifo we yalinga anaabira abasigadde baleme kubeera nga bamulaba. Wa yuqidhuhu idha naama, era y'omu oba ye yazuukusanga Nabbi sallallahu alayhi wa sallama nga yeebase. Wa yunisuhu idha masha, era ye yatambulanga ne Nabbi sallallahu alayhi wa sallama Nabbi bwe yabanga alina ebifo gye yagendanga, n'atyo okubeera nga atambula obwomu, yatambulanga ne Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Fakana, era Abdallah ibn Mas'ud ono yalinga abangaala nnyo era ng'abeera nnyo ne Nabbi Muhammadin
sallallahu alayhi wasallama. Hatta dhanna ba'du sahaba, kutuka akaseera abasahaba abamu okugeza Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu yatuuka akaseera n'alowooza bwe yasengukira okuva e Yaman okujja e Madina mu kutandikwa ya byonna byonna n'okulaba nga kwe yalabangamu Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu enkolagana ye gye yalina ne Nabbi sallallahu alayhi wasallama ne maama we, yatuuka ekiseera n'alowooza anna ibn Mas'ud wa ummuhu min ahli bayti nabiyyi sallallahu alayhi wasallama. Abu Musa al-Ash'ari yatuuka ekiseera n'alowooza nti ono Abdallah ibn Mas'ud ne maama we bali mu ba ahlul bayti oba abalina oluganda ku Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallama, naye ng'ebyo byonna ekyamuleetera okukirowooza likathrati dukhulihim wa khurujihim alayhi, bayingiranga nnyo mu nnyumba ya Nabbi sallallahu alayhi wasallama era baafulumangayo nnyo. Buli kintu Nabbi sallallahu alayhi wasallama kye yayagalanga ng'akituma Abdallah ibn Mas'ud, buli nsonga yonna eyabeerangawo ng'ow'enkizo asooka abeera Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Era mu kuwangaala ennyo ne Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wano nno tufunawo ekyokuyiga ffe ng'abavubuka ab'omulembe guno, okutegeera nti okusooka kwa byonna tulina okumanya obuvunaanyizibwa obutukwasibwa ffe ng'abavubuka. Ekyokubiri, tulina okubeera nga tuwa abantu abakulu abasukkulumuko ku ffe ebitiibwa. Abdallah ibn Mas'ud ono we yawangaalira ne Nabbi sallallahu alayhi wasallama yali akyali mu myaka gy'emito egy'ekivubuka. Olwaleero bwe bagamba nti omuvubuka gundi yalina obuvunaanyizibwa ku taata we, for example nga gwalina okuvuga taatawo, gwalina okumanya yalidde ki, gwalina okumanya agenda kwambala ki, gwalina okukyusa obusenya, gwalina okumanya mu kinaabiro gy'anaabira waliyo biki. Olwaleero abavubuka b'ensangi zino bwe babitukwasa, oboolyawo tuyinza okulemererwa okubeera nga tubikola, naye ate Abdallah ibn Mas'ud ye yatwala obuvunaanyizibwa okubeera nti yawangaala ne Nabbi sallallahu alayhi wasallama mu mbeera zino zonna zonna, nga hatta Nabbi bw'aba ayagala akasenya ayita Abdallah ibn Mas'ud, bw'aba ayagala okutambulako ayita Abdallah ibn Mas'ud. Naye ffe ng'abavubuka ab'omulembe guno olunaku lwaleero, muzaddewo oba omuntu omukulu yenna bw'aba alina kyakusabye kyonna okubeera ng'otwala obuvunaanyizibwa okukimukolera, olwaleero osobola okukikola gwe ng'omuvubuka. Ate bwe kituuka ku bantu abayinako oboolyawo ku ilmu, naddala nga tugeze oba qadhi oba sheikh, n'akugamba nti nkuwadde obuvunaanyizibwa obw'okubeera nti ogenda kunvuganga mu mmotoka yange, oba ogenda kubeera nga onkwolera bwekiti ne bwekiti. Olwaleero tusobola okutwala obuvunaanyizibwa okubeera nga ebintu bino tubituusa. Ku lw'ensonga Abdallah ibn Mas'ud ono okuwangaala ennyo ne Nabbi sallallahu alayhi wasallama, bingi bye yamuyigako, naddala ebikwatagana ku ddiini eno ey'Obusiraamu, kuba twakirabye nti yali omu ku baasooka okusoma Qur'ani mu lwatu. Ye ne Nabbi sallallahu alayhi wasallama be baasooka okubeera nga basoma Qur'an mu lwatu, n'ebirala bingi mu hadithi za Nabbi sallallahu alayhi wasallama ze tumanyi obulungi ezitandika na an Abdillahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. So Abdallah ibn Mas'ud ng'omuvubuka bingi bye yayiga ku Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Entalo ze yalwana ne Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallama, shahida ibn Mas'ud radiyallahu anhu al-mashahid kulluha. Abdallah ibn Mas'ud yabeera nga yeenyigira mu ntalo zonna Nabbi sallallahu alayhi wasallama. Kana huwa awwalu man ajhaza ala Abi Jahl yawma Badr, era yali omu ku bantu abanoonya omulambo oba omubiri gwa Abu Jahl la'natullahi alayhi mu lutalo lw'e Badiri. Nabbi sallallahu alayhi wasallam olutalo bwe lwaggwa yabeera nga abalagira n'abagamba mugende munoonye omulambo oba omubiri gwa Abu Jahl. Era waneeno
Abdallah ibn Mas'ud yabeeranga akwata ekkubo n'atandika okubeeranga anoonya. Baamunoonya nga banoonya enkovu Abu Jahal gye yalina ku vviivi lye. Nabwe kityo Abdallah ibn Mas'ud yatandika okunoonya Abu Jahal la'natullahi alayhi paka we yatuuka akaseera n'amusanga nga ali ku njegoyego y'okuba nti ava mu bulamu buno obw'ensi. Amala okumutuukako Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu n'akwata ekirevu kya Abu Jahal n'amubuuza anta Abu Jahal, owange gwe Abu Jahal. Abu Jahal n'amugamba naam yenze. Amala okumugamba nti yenze n'amubuuza nti muvubuka gwe ki ky'oyagala, n'amugamba mbuulira biki ebituuseewo mu lutalo. Abdallah ibn Mas'ud n'amugamba olutalo luwedde ng'abasiraamu be baluwangudde. Abu Jahal alayhi la'natullah bwe yabeeranga amugambye n'amugamba mutandise okubeera nga musituka abange mmwe ndiga mmwe oba abange mmwe abasiraamu mu mbeera ey'okubeera nti abanyoomoola. Wano nno Abdallah ibn Abbas radiyallahu anhu we yabeeranga akwata ekiso ekyali kifumise Abu Jahal n'abeera yatemako ensingo ye n'akwata omutwe gwe n'aguleeta eri Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Oluvannyuma lw'okubanga batabani ba Afra betujja okutunuulira mu maaso awo abalwanyisa Abu Jahal n'okumufumita n'okumuteeka mu mbeera eyo, Abdallah ibn Mas'ud gye yamusangamu era amala okutuusa omutwe eri Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallama n'abeera yagumulaga n'amugamba Abu Jahali oba abadde nga attibwa era guno gwe mutwe gwe. Awo nno ekyaleetera bali batabani ba Afra okubeera nti baakaayagana wakati waabwe okumanya ani eyasse Abu Jahal, kulw'ensonga Nabbi sallallahu alayhi wasallama yali ategeseewo ekirabo ku muntu eyali agenda okutta Abu Jahal akaseera ako. Era si ekyo kyokka kyokka oba terwali olutalo lwokka. Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu entalo endala nnyingi ze yalwana ne Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, omuli ghazwatu Handak, omuli ghazwatu Tabuk. Era oluvannyuma lwa ghazwatu Tabuk waayitawo emyaka 20. Abdallah ibn Mas'ud ne yejjusa n'agamba atamanna nejjusa singa Allahu subhanahu wa ta'ala yanzitira mu lutalo olw'e Tabuk olw'ensonga ez'enjawulo yenga ye ze yalina Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Era ku mulembe gwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallama ng'omuvubuka yakola ky'amaanyi okubeera nti yayigiriza abasigadde Qur'an n'abayigiriza ebigambo bya Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallama hadith, n'abayigiriza ne tafsir okuvvuunula Qur'an. Era nga mubamu ku bayizi bwe mwe mwali ne Anas ibn Malik radiyallahu anhu n'abayizi abalala, ku lw'ensonga Nabbi sallallahu alayhi wasallama wali we yamusangira ng'alunda embuzi yamukwata ku mutwe n'amugamba anta ghulamun muallim, ogenda kufuuka omuvubuka era omuvubuka agenda okubeera nga bangi bagenda kumuyigirako ebintu eby'enjawulo. Obulamu bwa Abdallah ibn Mas'ud baada wafaati nabiyyi sallallahu alayhi wasallama. Abdallah ibn Mas'ud ono sharaka fi fathi al-islami lisham. Nabbi sallallahu alayhi wasallam amala okufa yabeera nga yenyigira mu ntalo n'emirimu egy'enjawulo egy'okuba nti beeyongera okwongera okusitula bendera y'eddiini y'Obusiraamu n'okusaasaanya ekigambo kya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Era mu byo yabeera nga ayolekera mu lutalo olw'Abasiraamu lwe baggulawo Shaami, era n'abeera nga mu zo mulimu entalo ze yabeera nga alwana omuli maarakati al-Yarmuk nalo yabeera nga alulwanamu. Wa arsalahu Umar fi zamanihi, era Umar radiyallahu anhu ku mulembe gwe yamusindika e Kufa. Fi khilafatihi, ku mulembe gwa Umar radiyallahu anhu yasindika Abdallah ibn Mas'ud e Kufa liyuallima ahluha umura dinihim, abeere nga ayigiriza abantu b'e Kufa ebikwatagana ku ddiini yaabwe. Yabeera nga ayolekera Kufa Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, era nga mu bimu Umar radiyallahu anhu bye yamugamba
genda osomesa abantu b'e Kufa era obeere ng'oyamba ne ku amir gw'ensindise eyo omujja era nga amir oyo amannya ge akaseera ako yali ayemanyiddwa nga Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu. Wakataba Umaru ila ahli Kufa, era Umaru radiyallahu anhu yawandiikira abantu b'e Kufa ekiwandiiko ekyali kibanjulira okugendayo kwa Abdallah ibn Mas'ud ne Ammar ibn Yasir. Mu kiwandiiko ekyo yabagamba inni qad ba'athtu Ammar ibn Yasir amiran, yabagamba nti mbasindikidde Ammar ibn Yasir nga ye amiru wammwe, ye mukulembeze wammwe, ye representative wange Umar radiyallahu anhu e Kufa. N'agamba nti era wa Abdallah ibn Mas'ud mualliman wa wazira, era mbasindikidde Abdallah ibn Mas'ud nga ye musomesa wammwe era ye wazir, agenda okumanya ebisinga oba ebitambula naddala mu kifo ekyeyo Kufa. N'ayongerako okubeera ng'abalamira n'abagamba wahuma min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, njagala mukimanye nti mbasindikidde abo ababiri Ammaru ibn Yasir ne Abdallah ibn Mas'ud bagoberezi ba Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallama wa min ahli Badr, era bamukwawo abantu abalwana olutalo lw'e Badiri. N'abagamba faqtadu bihima, mubeerenga mubafuula ekyokulabirako gye muli. Buli mulimu gwonna omulungi gwe babalagira okukola mubeerenga mugukola. N'abagamba wa ati'u, mubeere bawulize eri abantu abo ababiri, wasma'u qawlahuma, era muwulirize ebigambo byabwe byonna bye baba bagambye. Ku lw'ensonga nze Umar nze mbasindise okubeera nti batwala obuvunaanyizibwa bw'okubayigiriza eddiini yammwe n'okubeera nti bafuga ebbendobendo ly'obusiraamu eri Kufa nga balifuga mu kifo kya Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu. Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu yawangaalira Kufa era n'abeerayo ebbanga lyali liwerako paka omulembe gwa Umar radiyallahu anhu bwe gwaggwako ne wajja omulembe gwa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Era ku mulembe gwa Uthman bwe gwali gutandika, Uthman radiyallahu anhu yakola rishafo n'akyusaamu ku bakulembeze abaali mu bitundu eby'enjawulo. Era wano we yabeera ng'alagira azzala Uthman ibn Affan, Abdallah ibn Mas'ud. Wano Uthman ibn Affan yabeera nga ajja Abdallah ibn Mas'ud mu kifo kino kye yalimu Kufa oba ku buvunaanyizibwa bwe yaliko obwali bwamuweebwa Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu, wa amarahu bil'audati ila al-Madina, amala okumuggyako ku kifo kye yaliko nga wazir era ng'omusomesa asomesa abantu b'e Kufa, n'amulagira abeere ng'akomawo e Madina. Wano nno abantu b'e Kufa tebakkiriziganya na Uthman radiyallahu anhu, fajtama'u ahla Kufa, abantu b'e Kufa ne bakuŋŋaana. Waqalu lahu, ne bagamba Abdallah ibn Mas'ud, bamugamba nti ya Abdallah, owange gwe Abdallah ibn Mas'ud, aqim wa nahnu namna'uka alayya aqim wa nahnu bamugamba nti aqim, beera ng'osigala mu kifo kino eky'e Kufa, wa nahnu namna'uka an yasila ilayka shay'un tukrihuhu, bamugamba nti beera ng'osigala, obadde mukulembeze atukulembedde obulungi, obadde musomesa atusomesezza eddiini yaffe, bingi byokoze bye tusiimye obuweereza bwo, beera ng'osigala mu kifo kino eky'e Kufa gwe Abdallah ibn Mas'ud. Era ne bawera gy'ali ne bamugamba namna'uka, tugenda kubeera nga tukuziyizaako ayasila ilayka shay'un tukrihuhu, buli kintu kyonna kye weetamwa ffe tugenda kubeera nga tuteekawo kaweefube yenna, ng'enjogera y'olwaleero tugenda kubeera nga tuyiwawo omubiri, tewali muntu agenda kukosa, tewali bulabe bwonna bugenda kutuukako. Ffe omukulembeze Uthman gw'ayagala otuwa oba agenda okuddira mu bigere tetumwagala, wabula twagala gwe Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Amala okuwulira ebigambo bino, qala Abdallah ibn Mas'ud yabeera ng'agamba abantu b'e Kufa, n'abagamba inna lahu alayya haqqu ta'a, mu bimu ku bye nninako obuvunaanyizibwa nga nze abakulembera era omusomesa wammwe, kwe kuba nti ŋŋonda naddala
okugondera abakulembeze kulw'ensonga yali akimanyi mugamu ku mateeka ga Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah yatugamba nti wa atii'u Allaha wa atii'u rasula wa ulil amri minkum. Yagamba nti mugondere Allahu subhanahu wa ta'ala, mugondere n'omubaka we n'abo abalina obuvunaanyizibwa mu mmwe oba abakulembeze bammwe. Nabwe kityo Abdallah ibn Mas'ud yabeera ng'agamba abantu b'e Kuufa, bye muŋŋamba okusigala n'okubeera nti mugenda kumpa security sigenda kubikkiriza ku lw'ensonga kya buvunaanyizibwa gye ndi okuba nti omukulembeze bw'aba alina kyalagidde kyonna kyonna ate nze mba sirina kubeera nga njeema. N'agamba wa innaha satakunu umurun wa fitna, bwe njeemera ekiragiro kya Uthman radiyallahu anhu kyandagidde ekyokuba nti ampummuzza ku mirimu ejje Kuufa, bintu bingi ebigenda okugwawo era fitina nnyingi egenda okujjawo. N'agamba fala uhibbu an akuna awwalu man fatahaha, seegomba oba saagala kubeera omu kwabo abantu abasoose okuggulawo effitina wakati wange n'omukulembeze wange Uthman radiyallahu anhu. Era oluvannyuma lw'ebigambo bino radda nnansu wa kharaja ila al-Madina, abantu babeera nga bavaawo nga baddayo. Bw'atyo Abdallah ibn Mas'ud n'akwata ekkubo eryamwolekeza e Madina. Okufa kwa Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu baada audatihi ila al-Madina, amala okukomawo e Madina, alama bihi maradu mautihi, yabeera nga akwatibwa oba nga alumbibwa ekimbe oba obulwadde, ng'obwo obulwadde bwe yayitiramu Allahu subhanahu wa ta'ala okubeera nga amujjulula omwaka gwali gwa 32 oluvannyuma lw'okusenguka kwa Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Era Abdallah ibn Mas'ud yafa oluvannyuma yafa mu mwaka ogwo ogwa 32 nga emyaka gye yalina gyali bid'u wa 60, gyali emyaka 61 oba 63 okusinziira ku riwaaya ez'enjawulo, naye nga yafa nga yafiira mu myaka egy'enkaaga 61 oba 63 oba 65. Awo gye emyaka Abdallah ibn Mas'ud gye yabeera nga afiiramu. Wasalla alayhi Zubair ibn al-Awwam, era eyasaalira omubiri gwe yali Zubair ibn al-Awwam ku lw'ensonga gwe yali yalaamira okubeera nga amusaalira. Wadufina bil Baqi', era n'aziikibwa mu kifo ekimanyikiddwa nga Baqi' laylan, bamuziika kiro inda kabri Uthman ibn Mad'un, nga yaziikibwa okumpi ne kabuli ya Uthman ibn Mad'un. Mu bimu ku bitendo ebya Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu abatugoberera n'abatulaba abalungi nga tumaliriza, kana khafifu laham. Abdallah ibn Mas'ud ono yali musajja nga nahif, yalina ennyama ntono nnyo, yali musajja nga mutono nnyo, qasiran, era yali musajja yali mumpi nnyo. Olunaku lumu Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yamulagira alinnye omuti abeere nga amugirayoko ku ntende ezaaliyo, n'alinnya omuti ogwo. Gwe yalinnya, basahaba abaali basigadde bamala okumulaba ng'alinnya ng'akyali myaka gye egy'obuvubuka, ng'akyali ne Nabbi sallallahu alayhi wa sallam. Amala okulinnya omuti, bano abaasigadde abaali wansi ne batunuulira ebigere bye, ne balaba nga musajja alina obugulu obutini oba ng'alina amagulu amatini, ne baseka. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'ababuuza lwaki museka, ne bamugamba tusekerera magulu oba bigere bya Abdallah ibn Mas'ud. Wano nno Nabbi sallallahu alayhi wa sallama we yabeera nga agamba nti Abdallah ibn Mas'ud ono gwe mulaba olwaleero, mulaba ng'ebigere bye bitono oba binafu oba amagulu ge matono, naye n'abagamba nti ku lunaku lw'enkomerero agenda kujja ng'ebigere bye bizito oba nga bizitowa oba nga w'amaanyi okusukka we mubadde mumulabira akaseera kano oba kuno ku nsi. Era kino kye kitulaga nti Abdallah ibn Mas'ud yali musajja nga mutono nnyo, era yali musajja mumpi, era bi'aynihi atharain aswadain min al-buka, ku maaso ge kwaliko maaka eza black.
aswadain zaali za black wano ku maaso ge wansi side eno ne side eno naye nga byajja min shiddatil buka yali musajja eyakaabanga ennyo naddala nga asoma Qur'an n'okubanga bw'aba yali alina ensonga yonna yonna gye yali afumiitirizzaako ng'ensonga eyo yakubaawo luvannyuma lw'okubeera nti tuva mu bulamu buno obw'ensi byabeeranga bimukaabya nnyo ebintu ebyo era y'ensonga lwaki mu kyenyi kye oba ku maaso ge yalinako maaka enzirugavu nga maaka ezo enzirugavu zaava kukulukuta kw'amaziga agamuvangamu bwe yasomanga Qur'an. Wakana min ajwadi nnansi thawban abyada. Era Abdallah ibn Mas'ud mu bimu ku bitendo bye yali omu ku bantu abaali basinga okwagala n'okwambala engoye enjeru. Wamin atyabi nnansi riha. Era yali omu ku bantu abaali basinga okuwunya obulungi oba okwekuba akawoowo akalungi era kimanyikiddwa oba kyamanyikibwa annahu kana yu'rafu billayl yalinga amanyikwa ekiro birihi tayyib ng'abantu bamanya nti ono Abdallah ibn Mas'ud yajja olw'akawoowo ke akalungi akawunya obulungi akalinga kamuvaamu kama kana yattakhidhu khataman min hadid nga bwe yali Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu yalinanga empeta ng'empeta eyo yali yakolebwa kuva mu byuma. Nga maliriza olunaku lwa leero programu yaffe, Abdallah ibn Mas'ud ono yamanyikwa nnyo naddala mu section eya Qur'an era muzimu ku riwaya ezoogerwa kugeza waliwo riwaya ya Masruq ibn al-Ajda yabeeranga atunyumiza nti ibn Mas'ud radiyallahu anhu yayogera n'agamba simanyiiyo muntu yenna ansinga kubeera nga mmanya Qur'an oba ansinga kubeera nga mmanya ebigambo bya Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ku lw'ensonga talaqqa al-Qur'an yafuna Qur'an okuva ku mumwa gwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama direct nga Jibril alayhi salatu wassalamu amaze okugissa. Era olunaku lumu Nabbi sallallahu alayhi wa sallama yayagalanga nnyo Abdallah ibn Mas'ud ono okubeera nga amusomera Qur'an abeerenga amuwuliriza. Olunaku lumu Nabbi sallallahu alayhi wa sallama yamugamba, ya Abdallah ibn Mas'ud, ya ibn al-Mas'ud, wange gwe ibn Mas'ud, njagala onsomere ku Qur'an, njagala mpulirize ku Qur'an naye njagala nga gwe aginsomedde. Fata'ajjaba ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud ne yeewuunya nnyo n'agamba Nabbi sallallahu alayhi wa sallama, oŋŋamba okusomera Qur'an wa anta a'lamu minni, nga gwe nsinga okubeera ng'omanya Qur'an eyo. Nabbi sallallahu alayhi wa sallama n'amugamba nedda, bal naye neegomba oba njagala nnyo okuwulirako nange ku Qur'an nga bagisoma. Abdallah ibn Mas'ud n'asoma aya oba n'asoma suratu Nisa paka we yatuuka ku aya Allahu subhanahu wa ta'ala we yayogerera ku kubeera nti Allah agenda kuleeta buli umma yonna yonna ng'agireetamu omujulizi, we yagambira Nabbi sallallahu alayhi wa sallama, waji'na bika ala haula'i shahida, naawe Muhammad akaseera kagenda kujja tukuleete nga gwe mujulizi ku bantu ba ummayo. Fabaka nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama bukaan shadida. Ibn Mas'ud amala okusoma aya eyo, Nabbi sallallahu alayhi wa sallama n'akaaba amaziga agaali amayitirivu. Ate ku saidi ya hadith, Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ebigambo bingi Nabbi sallallahu alayhi wa sallama bye yayogera naffe oboolyawo bye yatutuusaako n'atumanyisa, era nga hadithi nnyingi nnyo ezimanyikiddwa obanga bwe tuba tuzisoma tubeera nga tulabako ana Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Nawe kityo ng'abavubuka ab'omulembe guno mu bimu ku bye tuyinza okwegomba kwa Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ekisooka
kwe kubeera nga tuwa abantu abakulu ekitiibwa n'okubeera nga tuba ab'obuvunaanyizibwa ku lw'ensonga twakirabye ti Abdallah ibn Mas'ud ono yawangaala nnyo ne Nabbi sallallahu alayhi wasallama n'atuuka akaseera nga yali avunaanyizibwa ku bintu eby'enjawulo naddala ebyali bikwata ku bulamu bwa Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ensonga ey'okubiri kwe kubeera nga abavubuka b'omulembe guno twewaayo okubeera nga tuyiga naddala ebyo ebikwatagana ku ddiini yaffe ey'Obusiraamu. Bangi batulabireko batuyigireko ebikwata ku ddiini yaabwe ey'Obusiraamu naye nga bayitidde ku ffe ng'abavubuka oboolyawo ab'omulembe guno gwe tuwangaalirako. Ensonga eddirira esembayo kwe kuba nti ng'abavubuka tusaanidde okutwala n'okuwaayo akaseera n'obudde okuba nti oboolyawo tumanya ku bikwatagana ne Qur'an, kuba Ibn Mas'ud ono radiyallahu anhu yatandika okusoma Qur'an ng'ali mu myaka gye egy'ekivubuka, era nga bwe tuli mu mwezi ogwa Ramadan nga bwe kimanyikiddwa, abavubuka nno wano we tusaanidde okubeera nga buli omu abaako n'ekirowoozo eky'enjawulo ekyokuba nti oboolyawo osomako ku Qur'an eno n'ogimalako naddala mu mwezi guno ogwa Ramadan, n'osoma okuva ku suratul Fatiha tilaawa paka ku suratu An-Nas, n'obeera nga weekwata ku bbyo ku lw'ensonga ahadithi nnyingi nnyo ezitulaga nti Qur'an eno egenda kujja ng'etuwolereza ku lunaku lw'enkomerero naddala eri abantu abagisoma. Nga maliriza ebigambo byange olunaku lwa leero tutunuulidde ku Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, tujjukire tuli mu program basahaba abavubuka n'omuvubuka w'ennaku zino kyasaanidde okukola okubeera ng'asitula bendera ey'eddiini ey'Obusiraamu. Mu studio za Ihsan Muslim Central, amannya n'eddoboozi mbadde Ssebbumba Amjad okutuusaako programu eno, era ng'ebaawo buli lwa Monday, tugibeereko ne programs endala nnyingi. Mbalamusa n'ekiramuso oba mbasiibula n'ekiramuso ekisinga byonna ti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.